baserebu bo basobye nabirabye omwami Lwasa yakoze ensonga naye ate nja kusooka deebaze mwana muwala Diana Nabatanzi banaye omuntu bw'anobanga n'ava ewantu tosooka kwogeranga bingi nga tomanyi ensonga emunoboseza yaba amanyi kuki ku mutima naye ate Diana Nabatanzi bamubuuza bulungi teyavaayo kwasa biki byama Lwasa n'ayogera kino n'ayogera kiri mwana muwala n'akola ki n'asirika ekyo abakyala njagala mukiyigireko naddala basereebu tovaayo kwasabuza byama bye muki mu kamera muno ne waayaka gwe kola ki sirika buli omu kiba kiraga ayitegeera ye nawa gye yakola ki gye yakulira yasobye ebintu bye twabirabye n'asooka ebyapa byonna n'abijjayo n'abikuba ku mmeeza kyokka ng'ate tebiwera kyekizibu senga yebikubye ku mmeeza nga biwera kyandibadde ogambako nti no kale naye kaakati mwami Lwasa okubeera ng'ate tofuuka mwami gwe banyoomerera kubanga yo sayizi tewera yo tekola ki teriiyo jangu nkuwa eddagala oterere ku bwerere nga tompadde wadde ki wadde ekikulu baddiridde emabega ate olaba omunene avaayo n'akuba ebyapa ku mmeeza kitegeeza n'abagoberezi bali batya baliwe batyo so mujje tubatereeze ab'e Masaka wonna kubanga ensonga ya Lwasa oyinza gikolera ki eya Lwasa kyendinza omukolera kumuwa ddagala kumutereeza kuba kyeyeetaaga ye ng'omuntu sayizi ewera alekerawo okukola ki okunyomebwa Lwasa jangu nkuwa eddagala senga abasereebu nkuyise kubanga ebyo ebintu biswaza era okukosobolaba ekintu ng'ekyo olina kyegaana kubanga tekisanyusa naye senga kyabadde kisanyusa andika yeeyeze musajja omanyi buli omu ayagala ebirungi kati bw'olaba ekibi olina kyegaana so kati Lwasa simunenya naye mwekyo jangu kuwa eddagala oterere waawo Lwasa wano weyakolera ensobi kwe kujja ebintu bye mu kisenge ate n'abikuba ku public n'abireeta mu mawulire buli omu n'akola ki n'abimanya so senga yasirika ate bino byonna tebyandivuddemu wabula kikolina eri basereebu okuwabula kwenina gye muli ebyama byammwe mu bikuume nga byama mulekerawo bireeta mu public si kirungi buli omu kumanya kyama kyo bwe mba musobaganye ensonga zammwe muzimalire eyo ensonga lwaki mbalwanako nnyo mujje ensonga zammwe mu kamera